Muyige okusaba. Kya muntu bulampisa, oyingira osanga oli aline. Empapula zamuli kumakyako, nempapula zamuli singa. Kukwata bukwasi. Oli alubikula obikuziwa nasika, ate alubikula nkuta olupapula lwange, oli alubikula mbu asaasoma epeegi yeno. Bwatyo kwagala twefuge, situganye. Oyinza okuba wamanyiira nga gwe tolina buli kimu, onyakula bunyakuzi, naye kati okugamba obugambi nsabako bwebakumye, it's okay. You will get another newspaper, ojja gisanga, naye ate noluka. Noyogera ebigambo ebali kuziika nago. Okolimye, otandise ebigambo. Wamma kondakita, tugendera mmeka? Ndi okenda ba abaganda otuwa amawulire sente zeryagadula. Mbadde nindagalya abamu tubeera tujja oba butishu, nsabako kamu. Oli ayinza okuba nakyo ebambi mukedde, oba nga yamanye ebintu bye tabigaba. Muleke, boba takuwadde. Kati bwaba akuwaddeko, weebaze, mugambe thank you oba neyanzize, ate teweebaza nnyo bisusa. Omanyi mulimu abantu abeebaga. Waliwo yeebaza nogamba namuweeredde ki. Njagala ongambe ne ku bantu mu taxi. Waliwo taxi gye twalinye, naye nga buli afuluma bamugeya, buli afuluma bamugeya, buli afuluma bannagamba abantu baliko. Kati nafe saagenda gye nali siraga nga nti okuvaamu mumanyi we naavaamu, era nange bagenda. Manyi oyagala kuwuliza. Neŋamba kansi kate, era manyi we naavaamu nga bange, kati simanyi kyebagenda. Baba bamanyi, buli alinya taxi bamumanyi, batandikira ku mutwe obakunga. Muvuga, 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 mutuuka kati side z'entinda, omukazi agamba nvaamu awo ku miyembe. Kati basooka eno avaamu ku Uganda House akajanja, kati adde tasobola kutambula. Kati mulaba ebbanga lyonna tumaze mu taxi, senga kati yaviiridde waliyo katambudde butambuzi. Aba ati gyoli ewaabwe mu kyalo tebatambulanga. Ne bamwambala. Kola ogw'obusaabaze. Ne bagenda, ne bagenda maaso, omulala n'avaamu enakawa banna, oyo nalabika agenda mu katale. Namulabye abadde awunya ebyennyanja ne bamugeya nemweyongerayo. Nzamanyi sifaayo, kasita ongeya nga ŋŋenze olumwa. Ne mutuuka entinda. Mpozi ng'ongeeze ewali owange. Entinda ku miyembe, n'avaamu n'asala ekkubo ku side ya Spear. Omanyi waliwo obuyumba obutono kinawataka obulabikaga, omulaba nanyirira, naye ndoza era be basula mu buli obuyumba obutini obuli. Naye ng'olinga gwe bataddeko olw'empaka nti olina kuli muntu, buli kika ky'omuntu okimanyi. Omanyi ani bwe nabeera mu taxi paka lwe nze nasemba okuvaamu, nga ntya kungeya. Balinga bafuluma buli oluvannyuma. Afuluma gwe bageya, buli afuluma. Kati ate kati abageyeza kati batandika okugeya ababadde bageya. Bannange, omukazi alina omumwa, buli obwedda akufuluma gwageya, afuluma Ate gwageya. no. Ate nga nabo kati bamuzzeeko, nabo bamugeya nga afulumyemu. Ate nze siga bayinza okugeya ebintu byabwe, naye bagambe babeere nga barekodingira waggulu. Ageya takisi yonna nga erina okuwulira, singa ddawa ne munne bagamba kwe kakati age badde nkugamba awo mukaama kitegereka, naye yetikka takisi yonna n'alyoka ageeza waggulu, engoye zitatuuse gundi, engoye ziriwe zitya, simanyi ezo kala yamala zaki, ezo zaavaako, naye oyo abawala b'ennaku zino kati embira lwaki ayambala Yambala embira? Zizo zizo. Embira tezaawula kiwato kweno waggulu. Simanyi. Abaye, abaye, mwasuze mutya mapita Dr. Kamio sauti za sana Simba tako katika jamii Uganda Superstar Africa Worldwide. Ndio wanaopuliza program Keze Patrico ne Anko 89 katonyeze bili. Program Mukeze.